Okay, nkwaniriza nnyo munnaffe ali ku NTV webale okutwegattako olw'omukaaga luno ku makya ssaawa tubeera mu ya byabufuzi ssaawa zino 3 okutuuka ku ssaawa 5. Nze Frank Walisimbi nga bulijjo webale emirimu gyonna gy'okola gye weetuusaako egikutwala mu maaso nga ggwe n'egyo egigasa eggwanga okutwalira awamu. Ebyobufuzi bigenda bitya eyo? Bannabyabufuzi mubawulira bagamba ki? Ennaku zino bali bize bwe bambuka bwe bakkirira bwe bafeffetta buli kanyomero konna ke basobola olw'ensonga eri ey'okunoonya obuwagizi. Buli omu ayagala kulaba nga yayitawo, era nga wiiki gye tuyingira olunaku olw'enkya ye wiiki mulindwa, omuli olunaku mulindwa olwokuna olwa 14 January lwe tusookera ddala olwo kati okulonda pulezidenti n'ababaka mu palamenti. Ate awo ebifo ebirala bijja kugenda biddiringana, tulonde abasentebe aba disitulikiti, bammeeya abazitawuni, abakansala n'ebirala. So beera mweteefuteefu, fuba okulaba nga eddembe lyo olikozesa ery'okulonda, buvunaanyizibwa bwo era ddembe lyo. Weebale nnyo okutwegattako yonna bannange gye musinziira okulaba mu ttawuni za Uganda zonna ez'enjawulo. Abantu baŋŋamba nti mubeerako abantu b'e Fort Portal, Kasese, mu Wakiso, Masaka, genda eri okkirire Kabaale eri Wammanga eri, ogenda Lukunjiri, yonna mubeerako. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege n'abali ku Facebook ne YouTube nga mutulabira konna mwe mukola bulungi. Wiiki eno tugimalako naye ng'era ensonga okusinga zikutte wansi ne waggulu za byabufuzi. Akakiiko k'ebyokulonda batandise okuweereza ebikozesebwa mu kulonda, wabalabyeko era n'owulira n'ebiragiro ssentebe w'akakiiko omulamuzi Simon Byabakama bye yayisizza eri abeesimbyewo n'abalonzi. Ebimu mwabiwulidde, tomala kulonda n'obeera awo okuuma kalulu. Ekyo nawulidde akiriko nnyo, ne mpulira n'abakulu ab'ebyokwerinda nga nabo bakirumiriza nti totuulaawo nti okuuma kalulu. So nga bannabyabufuzi mbawulira mu kampu zonna NRM, NUP, FDC, ANT bagamba nti tulina okuuma akalulu kaffe. So awo wajja kubeerawo embiranye. Ne mpulira nga alabula ku nsonga y'ebifaananyi, wali mu kaguli kali we basiba akaguwa awo abantu we batiikingira obukonge. Awo toyingizaawo simu, tokubawo bifaananyi. Naffe ab'amawulire buli kulonda bakitukuutira kubanga akalulu kabeera kakyama. Naye awalala bw'ofuluma akaguwa ako nodda ebbali eri, nawulidde omukulu agamba osobola okwekubya ebifaananyi nga bw'oba olabye. Kaakati mu kwogera kw'abakulu ab'ebyokwerinda olunaku olwajjo, mujjukira tuzze tubalaga wano nga ab'ebyokwerinda ng'oggyeko okugobagana ne bannabyabufuzi naye ne bannamawulire be bamu abagendedde mu buvuvuŋŋano obutera okubeerawo, era waliwo n'abakubiddwa. So nawulidde omukulu wa poliisi nga oba yasuubizza oba yalaalise nti bakwongera okukuba bannamawulire mu ngeri y'okubayamba. Yagambye nti tutera okubagamba temugendayo eyo okunoonyayo mawulire, mbwe ab'amawulire ne tulemerako nga twagala okumanya ekigenda mu maaso. Naye ye yagamba nti baba batuyamba tusobole okuba nga tusigala nga tuli balamu. So n'agamba mu buli ngeri bajja tukuba okusobola okutuyamba. Martin Zochola bw'atyo bwe yategeezezza. Aba National Unity Platform babaddeko mu kkooti jjo ne bagulako omusango ogw'okusangibwa n'ebyokulwanyisa abantu 49. Babajja Masaka, ojjukira baakwatibwa Kalangala ne batwalibwa e Masaka. Ekiwayi ekimu ne kireetebwa mu kkooti eno ey'amagye gye bavunaaniddwa jjo ne basindikibwa ku alimanda okutuusa nga 19 omwezi guno gye bajja okuva ate bongere okusomerwa emisango gino. Of course ebyobufuzi mu Uganda nga bwekugambye bikutte wansi ne waggulu, naye ne ku ddaala ery'ensi yonna abagoberera ekibadde mu Amerika mwakirabye. Musajja mukulu nga akuma omuliro mu bantu ne balumba Capitol building awo oba ku Capitol Hill. Mwabigoberedde abanyumirwa ennyo ebigenda mu maaso mu Amerika, naye nga tujja kubeera nnyo ku kyawana ewaffe kuba kitukwatako, bali nabo babeera mu byabwe. Ensonga ya COVID yo ekyakutte wansi ne waggulu banaye tetweyibaala. Ensonga eno ya ddala wetwogerera jjo abantu abakakwatibwa akawuka kano baweze 3,700 n'abagwamu, ate abaafudde ne bawera 300,000. Abantu 300,000 be baakatufaako.
jo bazuddeyo abantu abalala 222 bano be bakeberebwa ne bazuulwa naye nga abalwadde nkubulira bangi tomanyi oyo akuliraanye obaki abalwadde bangi mu community eyo kuba tuli ku mutendera guli wotayinza kumanyira ani yakusiize wabujjeewa ani gwogenda okusiiga n'ebirala bwe bityo. Olwaleero yaliko minisita Kisamba Mugerwa, Dr. Kisamba Mugerwa lwaziikibwa. Yatugenzeeko omukulu ono wa agriculture economist abajjukira obulungi ensonga z'omulweero omwe yasooka n'okubeera ssentebe wa district eyo mu 86 awo 87 erudda awo najja ng'abeera minisita mu ministry ezitali zimu n'akulirako ne National Planning Authority. Yatugenzeeko kitalo nnyo twongera okusaasira ab'ennyumba ya Dr. Kisamba Mugerwa mikwano gye n'abooluganda mwenna. Nziramu okwaniriza ku bigambo tebitta kanzija ate nkubulira abantu be tulina mu studio n'oluvannyuma tutandike okukubaganya ebirowoozo. Weewaawo gye bujjako eyo ojja kuba osobola okutwegattako ng'okozesa essimu yaffe eya WhatsApp. Ebirowoozo ebyo tujja kuba tubiraba wano. Ebimu ku byo nja kubisoma nga program bw'egenda mu maaso. Enamba yeeyo eri ku screen awo. Gikwate bulungi obe nga oweereza ekirowoozo mu buwandiike, toweereza ddoboozi, toweereza vidiyo, ebyo sijja kusobola kubiraba, tujja kusobola kulaba obubaka obuwandiike. Ne ku Twitter osobola okutambula naffe ng'okozesa hashtag eyo ebigambo tebitta, tutambulira awo ebirowoozo tujja kuba tubiraba. Ne ku Facebook n'awalala oteekayo nayo. Okay, mu studio olwaleero tulina omukulu Mayanja Moses. Mayanja Moses ono mu NRM avuganya ku kifo ekya ssentebe owa Wakiso district. Yatuuse dda wano akalulu kabali bulala tebakyawumula naye webale kutuwa kiseera olw'omukaaga luno nojja. Sebo Council Abdallah Kiwanuka mu NUP avuganya ku kifo eky'omubaka owa Mukono North. Nsanyuse nnyo okubanga naawe waddeyo ekiseera. Bannabyabufuzi kati omukubira n'omugawo waayo ekiri kitya nti tuli bize siyinza kufiisizaawo kadde naye mbeebaza. Tusuubira Muhammad Nsereko omubaka wa Kampala Central agenda kuba twegattako ne Asimwe Robert mu NRM avuganya ku kifo ekya omubaka owa Kimanya Kabonera mu Masaka. Bagenda kuba nabo batwegattako. Sebo mukulu Mayanja y'abantu babuuzeeko obabuulire n'embeera bw'eri mu kiseera kino wiiki gye tuyingiramu kati mwe muli olunaku mulindwa Sebo olw'okuba kubaka akalulu. Abatulaba balamusizza era nja kubayozaayoza okuyita mu mwaka oguwedde 2020 ogubadde mwangu era n'okubaagaliza omwaka 2021 ogw'emirembe n'enkulaakulana. Njagala okusaasira abooluganda aba famire ya Dr. Kisamba Mugerwa ne Uganda yonna okufiirwako omukugu waffe. Nze mutwanga omukugu kubanga alwaniridde nnyo obwavu n'enkulaakulana. N'olwekyo Mayanja Moses gwe mulaba wano leero nze nzize ku bwassente wa Wakiso district 2026. Ng'ekindeese kwe kulaba nga ggwe asula mu Wakiso, ggwe asuubira okutandika omulimu mu Wakiso, gwakolera mu Wakiso, gwe ayita mu Wakiso n'ogenda mu bitundu ebirala, weeyagalira mu Wakiso district ng'obuweereza bukutuukako bulungi kubanga gavumenti eno yateekawo bwemereza ebitundu okulaba nga mweyita okutuuka ku muntu wa wansi ddala okuva ddala ku local councils. N'olwekyo Wakiso district nga maama agenda okulabirira abanna Wakiso okuyita mu magombolola, municipality, divisions ne local councils 1 LCs. Ssentebe addako nja kulaba nga akola wamu nammwe tulabe nga tukulaakulana mu bitundu byaffe. Omukulu Kiwanuka Sebo. Abalabi ba NTV mwenna mbalamusizza nnyo. Mbeebaza gye mutuusaako engalo ate era mu kaseera ke kamu nsaasira nnyo mwenna abafunye ebizibu, abatulugunyizibwa, abalyazaamaanyizibbwa mu mbeera emu oba endala. Nsaasira nnyo famire zaabo bonna abalina abaana baabwe abaawambibwa nga temumanyiiko gye bali, bannange mbasaasira nnyo.
bakyala ba muganda wange Kanata Muhammadi ewalusubyawo, maama wa Julius Kisowerawo, taata wa Kajimuwe Kabembe, mwenna baganda bange, mukyala wa Male Musa, mwenna ne bannayuganda bonna muwakisaawo, baganda bange abamu abawambibwa ekirekaawo ekyengera, bambi tebamanyibwako mayiti, bambi mwenna mbasaasira naye mbakakasa ekikutta obudde kijja buta. Mpozi era okusaasira okwenjawulo nkutwala eri legal fraternity judiciary olw'okufiirwako eyali omulamuzi Kibuuka Musoke, ate nga badde yakulira akakiiko k'ebyettaka e Masaka eyo. Bambi kibi nnyo, kibi ddala. Saasira nnyo mwannyinaze Susan Kibuuka nga looya munnaffe, bannange kibi nnyo ekyokufiirwako taata ne bannayuganda mwenna. Kibuuka Musoke oyo yali mulamuzi wa njawulo nnyo, era nga judgment ye bwamala ogikola ne bwegenda mpaka mu Supreme Court tebasobola gitandinga aside. Kibi nnyo, kibi ddala nti yafudde mu kaseera kano. Bambi yali mulamuzi w'amaanyi olw'okuba nti obwannakyemayira busimbye nnyo amakanda mu ggwanga muno. Tulabye abalamuzi bangi n'abaali wansi we bitutwalanga boolaba nti yali abasingira waggulu nti baasuumusibwa ne batwalibwa waggulu, ye olw'okuba judgments zaalinga nkalubo nnyo n'alekebwawo era n'awummula, era yawummulira ku ddaala lya High Court. Naye bambi kibi nnyo, kibi ddala. Uganda bwetyo ebitongole byonna abasajja babisensedde. Ne tulina obuvunaanyizibwa nga bannayuganda okulaba nga obuyinza obwo bwogerwako mu ssemateeka. Kabubeere obwa ekitongole ekiramuzi buli erimmwe, kabubeere obw'okukyusa abakulembeze buli erimmwe, kabalere bano abapoliisi bano era obukulembeze obuyinza babwe exercisinga nga babujja erimmwe abantu. So tubakoowoola bannansi mwenna, mu myaka 5 tuyina olunaku lumu lwanga 14 okulaba nga obukulembeze obwo obuyinza obwo mubukwasa omuntu agenda okumakinga sure nti ebbanga lyonna mugenda kubeeranga nabo. Kyagulanyi Robert Sentamu. Mukono North bigenda bitya constituency kikinye ekiriyo ekikuleeta ekigenda maaso kyoyagala okyuse ekigenda maaso Mukono North okusookera ddala nga sinnagenda ku nsonga eyo. Bannanga abantu ba Mukono North mbasaasira nnyo, muli mu kutulugunyizibwa, muli mu kutiisibwatiisibwa. Baganda bammwe bangi, baganda bange ab'ekatoogo omuluko ogwo bangi musibiddwa, bangi mutyoboolebbwa eddembe lyammwe. Baganda baffe bangi tumanyi gye bali. Yuuya Fred Kamya yakubibwa bamuteekako ne wano ku TV ne bamulaga, twamulondayo mu kibira, naye ng'ebyo byonna ebikolwa njogerera wano ku NTV, bino si byammwe byange, nga bikulembeddwa Minisita Ronald Kibuule. Awamba abantu n'abatwala mu kikomera kye, n'abakuba kibooko, n'ababugisa mu myala, n'abakasuka gy'abakasuse. Naye mbakakasa ekikutta obudde essaawa yonna kigenda buta. Bonna bw'oyogeddeko ababuzeeyo abatwala. Tuwulira ekigambo ab'ebyokwerinda ennaku zino kikutte nnyo wansi ne waggulu. Ab'ebyokwerinda bamututta. Ab'ebyokwerinda kyenjogera nkirinako obujulizi, ate njogera nga looya nti wenkukwatira mu kituli emirundi 5 nga gw'owamba abantu, kimbeerera kizibu bano abalala bonna okubakuggyako. Ayina amagye mukimanyi bulungi, ayina abasirikale be baamuwa, bennyinnyini abo bakozesa. Era n'ennaku zino atambula yeewaanawaana nti abwe sigenda bbata. Naye ekisinga obukulu mu byonna bwe buyinza gavumenti eno bwekozesa obusukkiridde, kituyinza okugamba impunity, ne bagenda nga bawamba abantu. Kubanga omuntu ne bw'oba omuwambi oba nga azizza omusango, waliwo essaawa eziweebwa nti essaawa 48 alina okuba nga atwalibbwa mu kooti. Kibi nnyo nti baganda baffe katuba n'ennaku 16 tetumanyi gye bali. Kugambye be twazuula twabazuula eyo mu kibira kiri. N'ewange bwe bannumba ewange ewaka abasirikale baŋŋamba lwaki ovuganya Kibuule, sente azijjawo mu gavumenti, ani akuwa sente? So siina bwe nnyinza bimwawulako mu mbeera eyo, naye nga mbakakasa Namukono North ebbanga myaka 10 muganda wange wano Nsereka ajja kyogerako. Eddoboozi lya Mukono North teriwulirwa mu parliament. Member wa parliament wa Mukono North ebbanga lyonna yabadde asemba. Ndi ku TV wano bwe mba nkola bya kalebule nga bantwala mu kooti, ndiro ekyo nkimanyi nti omuntu omusanga ye member wa parliament, ye minister w'amazzi,
ninga abantu baffe bakyanywa amazzi ga bidiba olugero lw'Abaganda welutuukira nti okuyira n'ennyanja sikuliira tekubeera kuliira n'ensonga endala abantu baffe bakyababbako ebibanja ng'ate era bikulembeddwa abantu be bamu so ekituleeta kulaba nga abantu baffe basobola okutulako bulungi ntende ku bibanja byabwe abantu baffe bafune effective representation nga eddoboozi lyabwe baliwulira nabo balekerawo okwegombanga Muhammad Nsereko owa Kampala Central balekerawo okwegombanga bannambooze batutamaguzi bafune owaabwe ddala agenda obbakiikirira mufunze bwekityo omukulu Nsereko Ssebo nsanyusa okulaba kale mbalamusiza mwenna abatulaba n'abali eyo mwenna mu ggwanga lyonna mboozi ayinza okuyita mu mwaka guli 22 ne muyingira mu guno omupya tubadde tuludde okuwuliziganyako tubadde mu campaigns ez'enjawulo kalulu kabali bubi abantu enjawulo y'akalulu abantu baffe nnyina gwe nadde ŋŋamba nti antu bagamba waliyo eŋŋombe ga twagala kulabako bulabi wakiri kinaamala ne bwe nkulabako obulabi kwegamba okulabako obulabi tekufuuka okulabako obulabi naye ne tuba bakkiriza nti ekisooka kiyinza obutasoboka buli omukundabako nankwatako bw'ati kuba nti abakolera mu kibuga 3,000,000 naye baba bakutendereza buli omu okulabako nakwatako bw'ati kyekyo lwaki bwalingawo raleezi nti omuntu ajja n'akuŋŋaana n'alaba ku muntu gw'anaalonda naye muzina enkiiko z'abantu nti yitako 7 kiba tekiyinza kusoboka era abantu baffe tusaba okubeetondera bwaba batatulabye tisi kya mwoyo mubi naye bw'aba yeetadde mu bigere byaffe nebamugamba olina ennaku 3 okulaba abantu bukadde 2 ayinza okwewuunya nga talabyeko yadde 2,000 kubanga olina okubalaba buli omu n'omunnyonnyola ate buli omu n'omubuulirira ate buli omu n'omubuulira gye mulaga kwegakusoomooza kw'amaanyi kampeyini bweti ebadde tennabaawo tambula odda wano odda wali odda wano jaamu mungi olina okulinnya boda olina okukola it's a difficult trend abantu bwe babakwata oba wakavaawo bwoti ate boolese emabega ne babakwata noddayo ate otaase bano ati kampeyini eri bweti musango kikukuŋŋaana abamu nti tubadde tubanoonya ono simanya yeekalakaasa luli twali mu kooti ne tuyimbulayo kaabamu kumpaanamu 5 naye abalala bangi bakyaliyo fact baganda bange bano honorable lwaki toyagala nnyo okupracticinga but I was forced to go to nenyingira ku Buganda Road and we did it at least their cases were dismissed emisango bagigoba completely naye embeera eriwo eri mu bantu ya bunkenke era abantu abamu bagenda affe tujja kugenda mu kyalo nalevu tetwala kulimba tetujja kulonda katugende mu kyalo bwe munaba mumaze okulonda tulidda kati okutya okwo eva ku tension yeyo kutiisibwa anti balaba abantu abamu bakwatibwa ate abalala buli omu yeewera meaning kati kana akalulu ke tulimu tekajja kulaga real democratic values yes okuwangula kuyinza okubaawo oba okuwangulwa kw'abantu kuyinza okubaawo naye there is a lot of intimidation okutiisatiisa mu bantu ebigambo abantu bye bawulira tebibawa bukkakkamu kugenda kulonda abamu beewaze ne bagaa katugende mu byalo era ojja kulaba nga voter turnout eri lower than what is expected surprisingly. First of all kanku example omuntu bw'oba omugamba nti tulinayo okugenda okulonda nga tulonda mu ngeri eri scientific on average mu polling station mu Kampala Central eriko abantu abawera 1,000 abantu 1,000 tuyina essaawa emmeka ze tulonderamu okuva ssaawa emu paka 10 on average buli muntu amala eddakiika mmeka ng'alonda omuntu omu jangu mukebere mu lukalala apresentinge voter location slip wamala ogipresentinga ogiverifyinge n'ako kamashini ogiverifyinga ne kamashini ate otiikinge ne manually mu register omala omuwa akapapula akasooka agende ewa president aveeyo omuwaako okubiri agende ewa member of parliament omuwaako okusatu agende ewa woman MP ezo akozeseza eddakiika mmeka ku luno kyeyongeddeko nti bw'otuuka naaba engalo tanaaba engalo kati awo wonna on average akozeseza eddakiika mmeka 5
eddakiika 5 mu buli ssaawa mulondebwamu abantu bameka? batono. Yes, bw'odividinga 60 by 5 ogenda okwekanga nga on average ofunye abantu bameka abalonze 12? 12 buli ssaawa okumala essaawa 10 be bantu 100 mu meka? Tugeze ku 100 abantu 803 bazze okulonda. Kati ne bwonyigiriza ojja kwekanga abantu balina okusigala mu line until long. Yeah. Tosobola ku observing ezo principles ze bagamba. Kankuwa ekyoga nti toyinza gamba nti for example nti wajja kubaawo social distancing. The issue is logically gamba muntu kujja na mask. Kubanga the moment we queue up ogenda kubaawo buboxi polling station ezimu ziri mu kkubo endala zenyigiriza mu kabaati k'omuntu walina okuyingirawo abantu 600. Definitely people must crowd. Then kankuweeyo example emu eri logical abantu gye bagenda okulaba ku lunaku lw'okulonda. Ndowooza ndeete kale ya Rubaga South. Presidential candidates bali 11. Buli omu akkirizibwa average ba agents bameka? 2. Ababiri mu bameka? Bonna bakomera. Assuming bonna bataddewo ababiri mu bameka? Mu 2. 2 mu 2. Member wa parliament tugezeayo bali 14. Buli omu n'aleeta abantu bameka? 2. Ababiri mu 2. Oyinawo 28 ku 3. Novaawo n'ogenda ku ba woman member of parliament ndowooza balinga 9 oba 10. Buli omu n'aleeta bameka? Naye n'aleetayo 2. Abo be bameka? Balawo nawo 2 kale. Oba already polling station ku beegenti bokka Eri crowded. eriko abantu 88 ku beegenti. Kaakati bo ogenda batuuzaawa. Already 88 people tebalina deski we bagenda kutuula. Kitegeeza logically balina okusigala nga bayimiridde. Ne bwe tugaa nti buli omu abe n'omu era bali 4. Abo abantu 4 electoral commission egenda kujjawo furniture we batuula. Taliiwo kati tugenda mu byamazima. Olondera bwana Walusimbi wano president nakyusiza kati nja kulondera na tonko na busugwe kale mukono abantu ogenda batuuzaawo logistica. Namba 2 toyinza galondo ogende abantu balina okuleeta emmere y'abeegentisi baabwe ne bajja basupervise okuba consultinga. Namba 2 kankuwe market area ekamwoca toyinza kunga nti olunaku si lwakkola. Nze ndi mukyala wa Katale nfumba mmere. Polling station eri awo Katale bwenva okulonda nga nzira wali nkola mulimu gwange. Polling station eri Kinyana Mpindi n'omulimu gwange. So toyina bw'ogamba muntu either ky'oba omugamba nti va wano mu ringi eno gye twasibye akaguwa naye toyina gw'ogenda ga nti ddayo eka. It is practically impossible. Kubanga ekyo kye kireetera ddala ne suspicion nti ongobawo obadde okola ki? Yo oyagala kukola ki? Abaganda bagamba akasolo akatali kabbe. Oli osuula awo bw'oli amagumba osuula mu ki? Mulyango gwo. Mu mulyango. Ate era Abanyankola abo balina olugero nti embuzi yange lwe yafudde embwayo lwe yakoze eki? Lwefulumye obwoya bw'embuzi. Lwe yafulumye obwoya. Kakati abantu babagambira nti muyinza otubba ate we mubagambira nti muveewo temubeererawo dda. Omulamuzi by'Abakama alina kyeyalesa and I think ffenna ebiragiro bino tujja kubyogerako. Bw'omala okulonda ddayo awaka tobeera waawo mukendeeze kumujjuza. Nkolera wali kyekiri kye nagamba nti ne beyatwalamu mu campaigns byali tebiri practical era otandise okubiraba. You don't need to talk about it. Ayagala okuddayo ewaka era ddayo ki? Ewaka. N'ayagala okubaawo abaawo ng'observinga ati. Ate natural abantu argument yegamba bali we bali ba agent boli. Gwe tofaayo. Aba kiwanuka we bali. Kyekiri kye gambye nti abawagizi muveewo. Akasolo akatali kabbe. Bw'oba oli amagumba suulawa. Leka abantu babeerewo. Gwe muleke oli ayagala okuyimirira. Kasita taba mu kaguwa kano. Beera wali ekyenjawulo nti towogganira muntu tomugamba nti kino oba kiri naye abantu mu layini. On average nkugambye nti okumanya bajja kubaawo layini y'abantu 5 oba 8 ejja kgenda okuggwaawo okulonda ng'essaawa baba bazzeemu ziweze essaawa emmeka?
10 fuba kulaba nti saawa 10 zikusanga mu layini amakulu nti ono bw'ava wano ninze munnanga akyali mu layini wali bunazze twaze naye mu moroko oba muleeseeko ku board. So mulimu ebintu ebimu nga tebyetaaga kussaako nnyo sira kubanga kibanga ekiraga nti olina kyokukusa. Abantu bamanyi ekyokukola. Ayagala okudda ewaka ajja kulonda akole ki? Adde ewaka. Ayagala okubaawo okuobservinga ajja kulonda amala ayimirire wali. Mukulu Mayanja Ewakiso mbadde ndaba awatali kweyisaako temwasobola mwenna kukuuma biragiro ku COVID-19 naye okulonda kwe tugenda mu wiiki eno ebiragiro by'abakama byawadde olowooza biyinza okukola? Abatulaba nkakasa omulundi guno kijja kuba kyanjawulo. Luli twali mu kalulu ka kibiina era nze ndowooza ate n'amateeka gaali nti ag'ekibiina kusimba mabega wa muntu. Kano kakabokisi nkakasa nti nga wona bwe bwagambye nti olw'okuba nti nno waliwo abali ebitundu nga kandidati bangi wayinza okuba okusomoozebwa kwamaanyi era nkakasa naye nga nsuubira nti tujja gezaako ffe nga bakandidate okulaba nti tukunga abantu baffe bajje kati letu commission tugirekera omulimu okulaba nga ekola ekyo kyegamba abantu kyegenda okukola naye nga nkakasa wajja kuba okusomoozebwa naye n'ekirala era buno nga bwagambye abantu abamu bafunyemu okutya nsuubira nti turn-up ejja kuba ntono naye era nze gye mbadde ntambulira nga nnoonya akalumu Wakiso mbadde ntegeeza abantu tukuume eddembe naddala ffe abaweereza ba local government. Looya agambye ono mukulu nti abantu balina ennyonta y'obwetaavu bwa services naddala amazzi amayonjo. Kiba kibi nnyo okudduka n'otalonda. Jangu olonde kubanga ffe naddala ffe abali mu local government obuweereza bwaffe bwa muntu ddala ku muntu. Obwamwe bwe busookera. Ababaka bo omulimu gwabwe representing us eri mu parliament ne mu cabinet abaminisita. Naye ffe local councils youth councils waliwo kibayita obwenkanya n'eddembe nti omuvubuka omukyala aliko obulemu bonna bakadde balina okuba nga bakolwako ng'ebikolwa ebyo birina kuba nga biyita mu local government naye nga bivudde waggulu. N'olwekyo nkubiriza abantu bajje balonde naye amateeka g'ebyokwenda bwe gaba nga weegalira tugagoberere. Nzize nga mbasomesa nze gye ntambudde mu Wakiso kubanga tukyalina obuzibu okusookera ddala obw'obwavu n'ebbula ly'emirimu ate nga kitukakatako ffe abateeka mu nkola okulaba nga tusomesa abantu baffe nga tubatuusako nabana abaka palamenti be babaweereza okubakulaakulanya. Naye abantu bangi information tebagifunye kitegeeza abakulembeze ababaddewo naddala nze nnenya Wakiso district kubanga edisu ennene ate esingamu abantu abaavu ebitundu 8 n'obutundu 9 ku 100 abantu bakyakolera mu mwa. Kiruma nnyo kubanga akatale bwekali naye abantu basaze okutakola naye nga ate programu weeziri hone bajja kunjulira waliwo programu y'abakyala ya UEP waliwo P ey'abaki era ey'abavubuka waliwo ensimbi ezijja mu Prime Minister's Office nga z'abantu kutandika mirimu ate nga mpitirivu batekayo mpitirivu. Naye kiruma nnyo kuba nti n'abakulembeze baffe abakulembera naddala ku local government za waggulu balina ba commercial officers balina ba plana balina ba CDO tulina ba CDO buli gombolola naye essente ezo nebuuza ziragawa hone banatubuulira kubanga zo baziweereza. N'olwekyo manja ekindeese kulaba ng'omulundi guno omuntu ayagala okubanga agoba obwavu makage ne mu kitundu kye akosa programs ezo era ngenda kubanga nfollowinga okuviira ddala ku kyalo kubanga nze neeteekateeka mbadde nga ntambula mu byalo byonna ebya Wakiso naye ndaba nti waliyo gye bayita village saving groups visitor groups n'ogenda kati waffe Masulta tulina ne PCA kyemanyi omubaka azimanyi kubanga era baziteza ssente ezo nti ku buli muluka twateekako banka y'ekyalo y'omuluka kati ate kuliko banka y'ekyalo kuli naye obwavu buva ku ki kweri naye saving how much can they save? Saving ne obo savinga kitono nnyo ekikulu osavinga tokolera mumwa mu nsi omukyali hand to mouth kitegeeza n'obusobozi bw'okufisaawo butono nnyo nnyo. Obusobozi bw'okufisaawo bwe buli kubanga mbasanze gye bali nga batereka naye obuzibu research district yaffe
oba local government tezisomeseza abantu abo newuunya ba commercial officers ne ba CDO kye bakola kubanga omuntu abasobola okutereka ssente nga gyeziri mu bokisi gye buli kati kyekindeese ndabe nga tuzimba abantu abo nga nkolera wamu ne central government okulaba nga tugoba obwavu okugoba obwavu mu bitundu byaffe bwe bujja okumalawo embeera neeriwo ey'okubeera nga batuuka n'okudduka nga batta obwegugungu kubanga abantu tebalina kye bafiirwa abantu bagamba wakiri kijja kijje kubanga tebalina kye bagenda kufiirwa naye bana batandisi b'emirimu abazze okutandika emirimu bo balina kye bafiirwa ate be batono nkugambye ebitundu 68 ku 100 binene nnyo okuba nti omuntu talina kyakola ki kyafiirwa n'olwekyo era mbadde nga mbabuulira nti batuweemu ku budde omulundi guno ekisooka enteekateeka weeri tugenda kulaba nga tuteekawo embeera eteekawo emirimu okugatta value ku bintu bye bakola okulaba nga tetulongoosa n'enguudo zaffe Wakiso District n'enguudo mbi nnyo simanyi ab'emukono ne Wakiso District n'enguudo mbi nnyo ate nga esinga okuvaamu essente nnyingi bakamabo nawulidde bagamba enguudo zirongoose nnyo kati enguudo kankubulire tuli mu kilomita 6 eza koolasi ezo za Uganda nenjo bategeeza enguudo okulongooka gavumenti bano bakoze kyonna ekisoboka ede sente zijja road fund sente zijja buli kwota naye olw'okuba nti tewali abakulembeze bafe abawaggulu awo ku districts tebalondodde nnyo kulaba enguudo zino zikolebwa zitya abantu ne babanga n'ebintu bye bakola post harvest zaabwe zifa nti ebintu bye bakungula bifa olw'okuba tebisatuuka mu katale mangu naye ng'enguudo ezo zandibadde zikolebwa nsambula district endala zonna osanga mu malamu naye Wakiso wano yo yalema sente baziweereza ajja tubulya buli ki ate n'ekirala waliwo enteekateeka ey'okwongeza okugaziya ensawo ya district ntambudde ngeze ebusseeyo n'olabaga n'emyalo gyaffe oyita mu kantu kamuyambeko kwekyo nze ndowooza kankubuulira erudda bwana Mayanja nenya abantu abamu abali mu kibiina kyo byoyogera bigambo birungi bamu naye waliyo obutayagaliza ne fitina ku kitundu kino era nenge olwaleero Wakiso nga bw'ogiraba Wakiso oba Buganda Wakiso n'ekitundu ki ne baga nti ebifo ebimu bigenda kufuuka site nga Wakiso n'Ekira ne Mukono tebisobola the biggest voter population in this country eri Wakiso balina ekisaawe ekyennyonyi balina golf courses balina public cemeteries balina buli kisobola bafuula ekibuga abasuza abawemba omusola abasinga obungi yes bajja ne bakolera muno ne basula eri kwega buli kye bakoze naye fitina natima kubanga njagala okimanyi twakyogerako nze nakyogera mu parliament neŋŋamba omuntu aloota atya si mwoyo mubi n'abaluwa bandyetaaza ekibuga era si kibi nabo tukibaagaliza naye ng'ogabira aluwa ekibuga ate n'obuuka Wakiso kwegamba ebintu ebimu ebirowoozesa n'abantu nti abantu baffe okutegeera kwabwe kukyali kwa muwunguba era ne basituka ng'ebibuga babisabira according to nga bw'onoolaba region nti naffe batuwe kubanga eno Teso gundi naffe batuwe kubanga eno Bunyoro Oil City kuba naffe batuwe really wano we tutuuse tulina okubeera ne national character and a sense of patriotism omuntu asula mu Wakiso n'ava e Bunyoro asula mu Wakiso n'ava e Teesa asula mu Wakiso n'ava e Busoga asula mu Wakiso gwe tewandyegombye Wakiso eyo okubeera nga ddala ye second city mu ggwanga lino nga bwe gayi airport egiina ogenda mu kibuga eky'Entebbe bw'ogenda okutunula golf courses eyina ezimala eyina sports facilities ezimala eyina amasomero agamala eyina universities ezimala eyina everything that it takes ne population esulamu yeesobola esinga okuwanirira emisolo egimu egigifuula ekibuga naye at the end of the day waliwo ettima nti kino bwe kinaakolebwa kino kijja kubaawo kati kankulagesebo muganda wange buli kifo bwe kifuulibwa ekibuga sente zekifuna okuva mu budget tezenkana na za district kakati mwe mulaba bannaffe okulwanirira state status ekyo kitegeeza nti mu national budget sente zetubaweereza bwe buli bwobeera nga mufuna tugeze biliyoni 8 nga Wakiso bo bannaffe bagenda kufuna biliyoni 2 at the end of the day tojja kusobola kukola nguudo tojja kusobola kukola myala
tojja kusobola kukola ezo zonna kupevinga nguudo nakuteekako bitaala. Ekyokubiri tosobola kwewoola kuba toli kibuga oba ontegedde kyegamba. So embeera eziri ezo ekyo kya bugenderere bannaffe okukikola era bw'onooba gy'oli kuba kino twali mu paalamenti ne tubabuuza nga n'abayero mwebali ne tubaga nti naye bannange mmwe emitwe gyammwe gibawa nti Wakiso tesobola kubeera kibuga oba Mukono ddala ekyo ne kikuwa nti ddala gwe bw'oba olaba obalabala Mbalala ne Wakiso si mwoyo mubi Mbalala kyekibuga Wakiso tesobola kuba oba aluwa nga bino tubipimira ku bino omusolo Wakiso gwewa population yeina strategic importance yeina accessibility ne communication connectivity ku masannyalaze. Omanyi nti Wakiso eina connectivity ku masannyalaze egendera ddala kumpi mu abantu abasasula amasannyalaze mu Uganda. Wakiso muli nearly 40%. Kakati eyo tegwanidde kuba kibuga era n'ebifo byayo kati kankuwa example ddala Makindye Ssaabagabo ina kuba town council eyo municipality already Katabi town council. Can you imagine nti Katabi town council ng'ate Bugiri municipality si mwoyo mubi Bugiri omukuba entamu 8 n'omumalayo ne wali n'omumalayo. So bannaffe yo buli gye balaga si mwoyo mubi olw'okwagala nti bakimanyi kino kyongeza ennamba Bugiri bw'aba abadde kituufu naye ne Katabi muwe naye kati akimanya nti awo Katabi wajja kuvaawo omubaka nga takkaanya naffe. Kiri kye twali tubagamba nti bino byonna babikola in a way to girimanda okucreatinga constituencies empya not necessarily for service delivery. Era ndi ku record wali wano ngompise ne mbagamba noga nti lwaki wawakanyiza okuteekawo ababaka abakadde ne kugamba kwongera mujjuzo mu parliament abakadde bennasisinkanye nababuuziza mwagala mubaka oba mwagala services. For example omukadde yenna zino sente eza seeyi ze babaweza abakadde zitandikira ku myaka 8 nagenda mu kagugube ng'abazifuna balimu aba babiri bokka abakadde ng'ate nazo tezinnajja okumala emyezi egi mitwalo gibemeka ebiri naye ng'omukadde yenna atandikira ku myaka 6 above 60 years tobeera teri asobola kuwa mulimu kiba na kizibu naawe okwetandikirawo omulimu. Naye nkuga nti mu kifo ky'okwongera ababaka kwata emitwalo 2 oba 3 ogiwereze buli muntu atuuse emyaka 6. Ekyokubiri obagaye nti eddwaliro lyonna nga mu nsi endala ezo Zambia zetwali oyina okujjanjabirwa bwe omukadde bwajja eyo corporate social responsibility ajjanjabirwa bwereere mu ddwaliro lyonna lyagendamu. Kakati omukadde kyanoonya kyekyo nyina waakasente ku kikondoola akatono nzijjanjabirwa bwereere lwaki tasaavinga ensi ye paka bwafa ne bw'omuteekako fulaga. Naye kati ezo ze services abantu ze baagala mu Wakiso mulimu abalimi mulimu n'abakola mu urban areas. Ne kati bw'oba toempayarinze zino zi town councils okubeera nga zisobola okwekolera enguudo projects okuzaawo eri 25% tebasolozezza omusolo mubaddizeeko ekitundu kyabwe okwencouraginga abantu okukola productivity okweyongera. Naye bannaffe bakikozesa ttima oziwulira mayanja kyayogedde kituufu naye bw'ogerageranya muganda wange ono wa Wakiso nze nva mu district ey'Emukono okuviira ddala wansi kwero C1 nga bakulembeze baayo ba kibiina kyo NRM n'ogenda kwero C2 w'ekityo amagombolola gonna bwe batyo mpaka ku district. Actually embeera ne bwe mbeera ngambye nti nga Greater Mukono yonna ngende Buyikwe ngende Kayunga nga be bali mu buyinza byonna by'ocomplaininga amazzi abantu obutabeera n'amazzi n'obwavu obubawunyako nga bali ekyemisana tebakakasa nti banaalya ekyeggulo ne gye muli mu buyinza actually kirina muwaasi okusinga ate yadde kuba district gye zitalina mu buyinza. Kyegezaako okugamba ngawa nkugambye nkomparingidde kati Greater Mukono
nga wazi zitali mu buyinza eziriko waddeko myaka 10 wano district Wakiso wevudde mu buyinza bwa It's NRM dominated by NRM. nga mu Wakiso myaka 10 webavudiddeko mu buyinza naye mabega yonna ebadde mu buyinza bwa NRM nga bakajikutulwa okuva weyakutulwa ku mpigi. I'm sorry sagala nnyo kusentaringa ku nsonga ya Wakiso generally naye ne bw'okitwala mu districts dominated era led by NRM tebalina exam kyasobola kuwa nti bannaye bwe munaatwongera obuyinza kigenda kukyuka nkugereza waffe emukono nti ebbanga lyonna NRM yebadde ekulembera district eyo ne bakansala n'amagombolola gonna okujja kumanya abantu bamwe boogera ku mukono nga bagamba nti ate wano wo ewa Namboze wano azifu Namboze abeera amazeeyo mukono alina amagombolola 2 ku magombolola 18 magombolola 16 alinako goma na Central Division naye wasigadde yonna ne bw'ogattako Buyikwe ne bw'ogattako Ebuvuma ne bw'ogattako Kayunga still basigala nga ebaluwago naye abantu bakawa promises aba NRM njagala kuwabula mu katono tezinza ku resultinga mu kintu kirala capabilities za njawulo yanja Senyonga akoze capabilities za njawulo nja kutegeeza Muyanja Senyonga Muyanja Senyonga yeka akoze Entebe wano era yakolanga Entebe ewadde depo Entebe ng'ekyali mu buyinza bwe NRM ojjukira bulungi ekyaliyo ekira ng'ekyali waliwo capability kyenjagala batege anti kati njaga kudda mu kyoli not deliberate kiri bwe kiti one local government zino teziringa business local government zina activity based budget nti sente ze balita zona muzikozese nenja okutegeeza sente ezo zijja naye obuzibu ne batazikozesa efficiently mulimu bureaucracy munjaawo mu procurement kati nzija kubulya kati gombola town council ge masulita sente zijja nga za kukola nguudo nene bakubulira contractor ne bakola requisition ne bakola folders sente ne zituuka okukola oluguudo nga ne kwote yiseewo kati cheza efficiency ekyo kinenyezo wawaggulu kinenyo wawaggulu ne government zino okunezo kugamba nti bawadde bibuga balaba utilization ne efficiency kadusi yawazo kambabulire erina potential nguno bwagambye to create more revenue okitegera naye obuzibu nti omuntu aliyo n'abantu abaliyo tebasobodde kutunuulira wansi sibanenya nnyo kubanga one obusobozi bw'omuntu okulembera kitaganga olina capability y'okulembera si kulembera mu byabufuzi nene mu production ne productivity bona okulembera bw'obanga oli mu production ne productivity that means you need access to the market bwetaaga access ku market wetaaga oluguudo wetaaga amasannyalaze okola ebintu byo naye olwokuba kati bana bakulembeza abaliyo osanga talina dina kakolero abantu kye baagala okumanya bureaucracy gono ogijjawo ati nja kijjawo lwa nsonga mayanja nze nga sinajja mbukulembeze nasooka nzaalibwamu ki ate mwenkolera era ekindeta mu bukulembeze kwe kunyigirizibwa service turnover nti omuntu otwala plan okukola ekkolero ewakiso nomala omwaka okukyusa ekyapa nomala omwaka kati revenue nayo jaddi so kati mayanja olwokwanza enkolera mu Wakiso nziza okukiikirira bannanga abakoleramu bureaucracy yeveewo omuntu ddala ng'akyusa ekyapa azimbe factory n'atwala omwaka ate nga yeetaaga ne plan nayo yeetaaga time binuma bwana Mayanja olina point nnungi naye nze mbadde nsaba ekintu bwekigabannamateeka just one waliwo etteeka lya PPDA okitegeera eritali liryo etteeka eryo lya Mwami Museveni lwaki togamba Mwami Museveni ajja wano naye neyeegugunga simanya PPDA yanemeseza simanya ddambu anti ulira nti tosobola kuprocuringa kintu kyonna nga toyise through rules za PPDA kakati bwe kinaatuuka mu Wakiso etteeka lya PPDA livaawo PPDA ekola bweti nze nga nze mukulembeze nkimanyi bulungi one abantu babeera pre-qualified way before okitegera nitumanya nti bakontractor bakola enguudo bali abiri service abalala services nde bali bwe bati ekisigadde kati bwe zijja requisition you just take for quotation ne bakola call of orders immediately does it take 2 days 4 days okukola plan nga tulina physical plan nga tulina abantu bali awo kyetaaga okutwala omwezi
okwaprovinga plan okivisitinga kwani kyebagamba ti nno obukulembeze nze kati okuyimirira wakiso nga nze ssentebe wakiso nenda abantu nga bali wabweru mu lujja bagenda mu kadirisa wali ku byapa kinnuma okitegera abantu badde batuula bulungi nabo namba service ne turning over very fast problem ya land office erichi eye wakiso ye mukuzisinga nze byendaba physically wano sanda the customer wange okuyimirira mu lujja lwange nga nze ssentebe era singa ekyo kyagwawo togenda kukulira akakiiko kattaka mu wakiso sigera kulira akakiiko kattaka naye bwe babanga tebasobola kukyusa because abantu betaaga emirimu baluya weebali bateekebwa abantu emirimu twongereze service turnover twongere okuyingiza revenue kubanga buli muntu ajjaawo ssente tajja ngaloosa gyakoma okujja n'addayo ofiirwa ssente ate naye afiirwa ebyo bisaagala kati ngaze omukozi w'emirimu twagala kugalawo kati esooka naye issue y'ettaka emukono nayo eri ku top ey'ebizibu bye mulina kituufu naye nga sinnatuuka ku nsonga eyo era nakyogeddeko nti ebizibu ebiri emukono si byanjawulo n'ebiri ewakiso n'ebiri ebwikwe n'ebiri nakapiripiriti n'ebiri masaka n'ebiri ekayunga ebizibu ebyo byonna era bwe kiba kibba bibanja yonna abantu bababbako ebibanja byabwe yonna abantu bababbako amataka gaabwe bonna abantu basanga hardships ono atugamba wakiso as a lawyer I happen to nange nesanga nga nkolera mu bitundu bingi nti bituuka ewakiso wakiso nkoleramu bwe bituuka emasaka nkolerayo bwe bituuka tekiri wakiso yokka tekiri mukono yokka tekiri buyikwe yokka the problem you see the problem is kati kankikubuulire nti ebifo ebyo byonna byoyogerako bikyusizza obukulembeze byonna byoyogerako byonna wewe wa chairman mayanja agambye yabuuziza yesinza okunsanyusa agambye abakulembeze bakola chief executive w'eggwanga ye chairman wa pateyo nsaba omubuuze sebo okola ki ayagala banakola nabo kati kakubulire onayebosereko mukoze bulungi Uganda bakoze bulungi abakulembeze bakola ki kubanga nzimayanje kabawe example kababulire nze gwolaba nzalibwa masuulita natandika ettendekero lisomesa abasawo masuulita nenfuna challenge gyenyoga ku district bwe nagifuna okukyusa ettaka n'okuzimba plan neerwayo it delayed and that is revenue lost ne time nesikwamaawo netandika project masuta town council project eyo yankulaakulana y'abantu bwe nagitandika town kiraka najja naŋŋamba nti wano mu masuulita twazimbayo high rise nemugamba ssebo twazimbayo high rise nenzimba first floor netugikomyawo nenzijanga ssentebe w'amasuulita 216 nze neewuunya nengamba nzize okulwanyisa embeera eno njagala bategeze wange masuulita pulaani ogifunirawo ekirala esente tono ezijja tutaddeyo ne kolas ku katono kati tuguddewo enguudo mu buzibu obwo okitegeera tufunye amazzi amayonjo baagaana ku district twava tuwandika ekiwandiko n'abalonzi netugende wa minisita kibuule era katulina amazzi omukulembeze yalina okulwanya mwabaka parliament kankubuulire omulimu emugukolerwa ggulu omukulembeze wa local government yalina okulwanirira abantu be kubanga yabali okumpi structure togeza n'owolereza omukozi wa local government kubanga ojja kuba oleeta obuzibu nawe tojja kukola omanyi beeko baana abakozi ba gavumenti ne bano abo abamu bamanyi okwekubaana ne bakasalazi bano ne bakola ebintu ebyo ebinyigiriza naye nga wafunye ssentebe ng'agala kulwanya abantu be agakola naye bulungi nekyo agala okukola emiko kituukirire ojja kwesanga nga ggwe ebitundu ebirala byonna ebyo interest zaabwe si bantu naye kati nze okuba nkolera eri nandagadde service kubanga bali bansitula obudde butambula nolwekyo nga disente wa district nkubiza ne basente babala bonna one ranira service turnover noba mbaka parliament bagambye sawa kwa abantu nga babalumya baddengezaako okugamba na Uganda nti ebizibu ono muganda wange byayogerako biri mu ggwanga lyonna nti ekikwewuunyisa nti muganda wange be bali mu buyinza naye ate kati problem ne solution ate atandika bibuuza nze ku lwange chief executive w'eggwanga lino
bwe ziba districts zonna zikyusizzaako ku bukulembeze bwe gaba amagombolola gonna gakyusizzaako ku bukulembeze bwe ziba constituencies ez'enjawulo zikyusizzaako ku bukulembeze naye mu ggwanga muno mulimu ekifo kimu omuntu walemedde awo wennyini we tulina okutandikira bwe tuba twetaaga enkyukakyuka ono omuganda wange gy'ayagala nga twetaaga omwami oyo naye asooka asegukemu naye omwami oyo ogombaka wa parliament nze ndi ku local government ne nayikondo z'okubyalo zonna anajja n'azisupervise era sebo yaguddewo ne taapu y'amazzi yaguddewo ne taapu y'amazzi agenda kulawuna yajja ku Nalabye olwo abantu bamumenya omwami omukyala aigigi nalaye bridge eyakagenda leero aliyumba ggulawo ddwaliro aigigi yakola ripooti n'agamba ebimu ku bimulemesezza okulwanyisa obulyake n'obuli bw'enguzi n'obubi bwa ssente z'omusolo buli gwakwatako bw'ati ng'amugoba amutwale amusanga yeggalidde mu state house kiri ku record ombuuzizza nti seba buli kamu nti ye obwannakyemalira nga bumaze okusimba amakanda bwentrenkinga buli kamu era ensonga lwaki omulaba ne naikonto ayagala agenda agiggulewo n'akaguudo akagenda ku luzza ayagala agenda akaggulewo n'akalwaliro ka health center 3 ayagala agenda akaggulewo omuntu omu nenga waliwo eddakiika 5 ezibulayo kukwera essaawa 4 katusooke tumulamuko katono tugenda kukomawo mu kitundu ekyokubiri wiiki eno gye tutandika enkya mwe muli olunaku bulijjo lwe tulinda okumala emyaka 5 egiyise tujja kukubako tooki mu kulonda nga bwe kuyinza okutambula kiwanuka onootubuulira strongholds zammwe ez'opposition ku luno muzisigaza Mami Mayanja wano waali luli nalaba mwakola bulungi mu district zawera